Kakati bano abalokole bemulaba nti bano balokole simanyi basabira omuntu n'agwa, ffe tubawa amaanyi. Bugingo wa buwangwa na nnono, Bugingo musamize yennyini. Kyova olaba akwata awo abantu bonna bonna n'abateekaawo n'abatunulira bwati, najja nitumukolako mukola sente zo. Tulina obutabiriza bwa mukono bukulembera Wasuwa Aligaweesa bwa mukono. Yes, tulina obutabiriza bwa Busoga bukulemberwa gyaffe Nalyavu. Nti abo ba Bugingo owulira bulungi, batwala ekitundu ky'obuwangwa nga bakyekweseemu. Babuwangwa nannono. Gwe tewalaba nze nasooka okwokya Bayibuli ekinoni mu 214. Nze nayokya Bayibuli 4 kubanga batulumba. Bwe batulumba ne batugenda kwokya amasabo, ne tubikkula ebitabo ne tugenda mu kuva essula zaali 23 okuva nga wagamba Katonda n'agamba Isirayiri nti gamba abaana bo n'abaliddawo tebaddiranga eggwanga nerimu okulijjanga Katonda waalyo, wabula eggwanga liri libalumba mmwe libajje ku nze Katonda wammwe, mubikwatanga ebintu bibalira byonna ne mubyokya ku kyoto ggombolola ekiri mu maaso g'olusisiro musisinkanibwa. Awo nasinziira naga nti Abaisirayiri batulumbye. Yes, ate baninkoze ki? Tewali yakwaŋŋanga wadde. Bwe namala okugyokya nengenda ku poliisi ekirumi nembaga nti badde batulumba. Bugingo wajja okusoma nti Bayibuli zibasoma zibategeeza kusamira, zibategeeza emizimu okugitereeza, basebo ne banyabo, zibategeeza batereeze lubaale, zibategeeza okwambulula. Etegeeza Bugingo okwokya Bayibuli yatuukiriza kyammwe. Yasinziira ku nze. Yasinziira ku gwe kyewakola. Ku kyenakola. Etegeeza Bugingo wammwe. Wa buwangwa nannono. Wammwe. Kitegeeza ne byeyasabira Katolobama yayisa yemusa mu buwangwa. Naye twali tetumuwadde lukusa. Mugaba olukusa ku bantu abanakola emikolo gyammwe. Kati Bugingo yetumiikiriza era asaana kugivayo yetonde. Okugenda okusabira omuntu obuwangwa nga temumukkiriza. Nga tetumukkiriza, kuba nze nali nteeseteese okusaba okwo. Kati Bugingo ava mu butabirizi bwawa? Bugingo ali mu butabiriza bw'e Kampala. Era gwe omutwala? Era abasebo ne bannyabo ojja kutegeeza abantu nti Bugingo yavaayo n'agamba abantu nti Bayibuli ebagamba owase omukazi ate si bwe yagamba, naga nti era okwata omukazi bwe mubadde mubonaabona n'owasa omukazi omulala kikyamu, Katonda kimunyiiza. Yali tanaba kumanya buwangwa. Buyungo bw'ategeera obuwangwa nawasa omukazi owokubiri, nti omusajja afuga abakazi bana buli maka n'atuukamu. Bugingo kawayiro katuukiriza. Njala kubulira abantu ti Bugingo agenda okuwasa omukazi owokusatu. Ati kyenkugambe ge mazima. Obuwangwa bakkiririzaamu okukkiriza bana. Yes, kati agenda ku mukazi wakusatu. Bugingo omutabiriza wakutwala bamuyita Kisitu Lwebembera, alina bingo. Agendayo yo. Anti bekweka bekweka. Bugingo wa buwangwa nannono. Bugingo abaga si wa buwangwa nannono. Maama Fiina kali kabadde kakodyo kutegeera kulabisa Bugingo ne Bugembe nti abantu bategeere nti muli wanzikiriza buwangwa nannono. Nafukamirawo n'amukwatako. Bulijjo bagoba emizimu abantu ne bagwa. Gwe walabyeko Namutebi nga yagudde? Teyamugyeko wadde empewo. Agwo bamulabyeko nga yagudde. Ezikiza akataala. Ekitegeeza nti yayagadde mulabisa nti okoze guno omukolo ng'osabira obuwangwa nennono, naawe onsabiranga kubanga oli wa buwangwa na nnono. So Mama Fina yadde agezako kumulaga adde eka. Yamulabisizza, adde amulabisa, abantu badde tebamumanyi. Waba Mama Fina webale kulabisa Bugingo ne Bugembe, twalabe nga mulabisizza Bugingo waffe. Era namuwa n'omulimu kusinga aba amusoose oku n'afukamira n'amukwatako. Gwalabe Mama Fina agudde oba taliko mizimu? Wadde okutagala. Kati Mama Fina tuveyo atubuulire taliko mizimu, oba Bugingo aveyo atubuulire taliko mizimu. Bw'aba agoba emizimu nga yakutte ku Mama Fina, Mama Fina andisa bagadde bwati n'agwa eri, tebamulabe nga mukutteko. Namulabye naye tewali Kati kyabadde. Mama Fina ye muzannyi oyo twamuteekawo okutuzannyira. Ye yalabisa. Sooka ompe ku wammwe awo tuwulire. Tamala emirundi. Wammwe. Waffe Were Mukaabya omuyimbi. Omuyimbi. Waffe. Wammwe. Oyo nno nakasira yakakolera wali walusi. Were Mukaabya tobimanyi, webakayo ebbanga lyenkanaki. Oyo wammwe. DJ Kikofiira ayina n'amasabu wano ekalungu. Naye wammwe. Waffe Fred Sebatta. Muzeeyi Sebatta ne wammwe. Waffe Muzeeyi Sebatta waffe. Wabwangwa na nono. Gerard Kiweewa. Naye wammwe. Gerard Kiweewa waffe. Abudumulasi waffe. Fred Sebale naye waffe. Nalaba no omulenzi yayimba omuzimu gwa Nanja. Yakomawo. Kaati kambale kutegeeza abayimbi ekibasuula. Omwana okimanyi yali akudde. Olw'obutategeera buwangwa bwe. Ekyayisimuza obutategeera buwangwa. Era Masekuro bwe yamala okutegeera obuwangwa bwe Masekuro kati muwulire tomuwulira ng'akomyewo. Kibuuka Kaalo ka Buganda waffe. Naye anti alina erinnya lyeremezaako. Ne bagenda okutawanyanga Kato Lubwama. Oyo ate yajjako Eryasani naga nti nze nzize. Basebo ne bannyawo ogamba nti oli wanzikiza buwangwa nannono wajjako erinnya ly'ekizungu. Erinnya ly'Abawarabu olyejjako. Ate nze kuga nti nze kabona nze Kato lya bulongo, Senkandwa lya kika, Muwanga lya nzikiriza. Ondabeko nezungu. Kakati njagala kugamba DJ Kikofiira lwaki mulemerako. Sajja oyo musawo alina amasawo wano e Kalungu. Kikofiira ojja kufa otutawaanye, ojja kufa ogenda kututawaanya. Tudde eno, tudde eno, tudde eno. Wejjeeko erinnya ery'abazungu oyingire mu nzikiza buwangwa nannono. Mukama lijjeko erinnya lya Wire. Mukama waffe. Ono omwami ow'eruweero gwe bayita Muzeeyi Magala wammwe? Magala waffe wanzikiriza buwangwa nannono nnyo nnyo nno. Ongambe ne Rosas Matovu? Erya Rogers yali ejjako Joy. Naye ongambe wammwe. Wanzikiriza buwangwa gwe tewamuwulira walinga agamba nti kakati bano abalokole be mulaba nti bano balokole simanyi basabira omuntu n'agwa ffe tubawa amaanyi. Bugingo wa buwangwa nannono. Bugingo musamize yennyini. Kyova olaba akwata awo abantu bonna bonna n'abateeka awo n'abatunuulira bw'ati n'ajja ne tumukolako mukola ssente zo. Tulina obutabiriza bwa mukono bukulembera Waswa aligaweesa bwa mukono. Yes, tulina obutabiriza bwa Busoga bukulembera gyaffe Nalyavu. Nti abo ba Bugingo owulira bulungi batwala ekitundu ky'obuwangwa nga bakyekweseemu. Babuwangwa nannono. Gwe tewalaba nze nasooka okwokya Bayibuli ekinoni mu 2014. Wayokya Bayibuli? Ng'osinziira ku ki? Nze nayokya Bayibuli 4. Nga obusungu obuggyewa. Kubanga baatulumba. Bwe batulumba ne batugenda kwokya amasabo. Ne tubikkula ebitabo. Ne tugenda mu kuva essula zaali 23 okuva. Nga wagamba Katonda n'agamba Isirayiri nti gamba abaana bo n'abaliddawo tebaddiranga eggwanga n'erimu okulijjanga Katonda waalyo, wabula eggwanga liri libalumba mmwe libajje ku nze Katonda wammwe. Mulibekwata.